Ntubalindire omwana wange Sebina Bobi onekiriza mukuba ekifaananyi naawe. Tujja bbawo ekyokukola. Tujja bbawo ekyokukola. Kwako Jasi. Jasi yamanyi kwata. Oshitayo wagenze kusomera. Banaye ambulira yabalondemu nga bayingira mu prison. Bw'ate oli waffe toyingira. Sebo toli waffe oli wa muyizi. Toli wa service. Mujja kumpa sava. Wano temuli. Ana ye bamaliriza ye bamulongosezza. Sound check. Sound check, sound. Eddie afaanana bubi nnyo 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 nnyo. Bazze bamukwatiridde nga ebiwundu byonna nga Kanso Majerani bwe yatunyonnyodde twabadde tulowooza kye kisembayo, naye ate bwe twogedde ku Eddie byatubuuliddeko newankubadde munafu tasobola kwogera bulungi nakutotola byonna byamutuusibwako ne bamutuusaako buli kikolobero kyemmanyi. Eddie Mutwe bamu waterboarding. Waterboarding is when they tie you and they start pouring water in your face and mouth to create an effect of drowning. Eddie Mutwe was waterboarded. Bamukubisa amasannyalaze, bamutuuzanga mu kitaba we bamukubira omujjudde omusaayi n'amazzi, ne bassaamu waya z'amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze mu nkwawa ne mu busajja. Ekisingira ddala Eddie Mutwe atutegeezezza nti Muhoozi yennyini ku lunaku olwokusatu, Muhoozi yennyini yajja ng'ayambadde kyepeze zonna, n'ajja n'amutulugunya ye kennyini, n'amubuuza ebibuuzo nga bamukuba waali, nga bamutulugunya waali. Kibi nnyo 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 nnyo, naye mu kumutulugunya kyatugambye nti Muhoozi bwe yajja ku lunaku olwokusatu n'amubikkulako, n'amulaba ne bagasimbagana, n'amubuuza amagara. Kati Eddie Mutwe n'agamba tebannabagampa. Ha, awo we baatandikira. Ebirala Eddie ndowooza n'abibannyonnyola. Kye nsinga okwagala okubasaba nti buli omu akole ky'asobola okulaba nga muganda waffe tafiira mu kkomera, kuba singa abatafunye bujjanjabi tuli beeraliikirivu nti ayinza obutasoma. Ebigere byonna byonna baabikuba, buno obukongovvule ne bugwa munda. Ali mu mbeera embi ennyo ennyo ennyo. Tubasaba ng'oggyeeko okusabira Eddie Mutwe, mumusabire nnyo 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 nnyo, naye ate mubanje mulabe nga muganda waffe obulamu bwe butaasibwa, kubanga singa abatafunye bujjanjabi mu kiseera ekyamangu ennyo simanyi mbeera ki gy'anaabeeramu. Baatuleetera list ey'abantu abo, era buli kimu kye batuleetera tukinyonnyola nga bwe kiri, naye okunoonyereza tukola okunoonyereza era ne tufuna n'okumanyisibwa nti omukyala gwe bayita Gertrude Mutyaba ate ye bamwincludinga ku lisiti eyo mu butanwa, era njagala okittaanya wano. Omukyala ya Gertrude Mutyaba owa NTV nti ate teyali omu ku baganda bafe abo abaakozesebwa. Mpozi twalina omukisa guno okwebaza abakulembera, kubanga oluvannyuma lw'okulaba amazima gaabyo yavaayo ne yeesamba. Njagala okwebaza abo abalabye nti bakozesebwa ne bavaayo. Mbasaba baganda bange muleme kukozesebwa, muleme kukozesebwa okutulugunya bannansi, kubanga eno gavumenti enoonya buli gwesobola okukozesa. Bakozesa abantu mu kumanya ne mu butamanya. Bw'otegeeranga nti bakozesa, nkusaba oveeyo oleme kukozesebwa kutulugunya bannansi. Tubalabyeko bonna, tukimanyi nti group ya Achileo bo twabasabira okweyimirira mu kooti, twasaba kooti ebawe okweyimirira, Era tubadde tubalaba nga tubategeeza wawe tutuuse mu nsonga ezo. Muganda waffe Eddie Mutwe naye tugenda kuteekayo okusaba kwe okw'okweyimirira olwaleero. Abadde akola mpapula, atisa mukono ku mpapula ezisaba okweyimirira okwo era azitaddeko. Ekyokubiri kye tugenda okusaba kkooti ku musango gwa Eddie Mutwe, buli omu akimanyi nti yakubibwa, yatulugunyizibwa, era eddembe lye lyonna erimuweebwa ssemateeka lyatyoboolwa nga bamukutte, ate nga kyakolebwa magye, ate kyakolebwa mu bugenderevu, kubanga tukimanyi nti fayiro gye bamutaddeko oludda oluwabi lwali lwagamba dda nti lumaze okunoonyereza. Kitegeeza nti singa bamukwata bandibadde bamuleeta nkeera mu kkooti, tewaliwo okunoonyereza kwonna kwali kulina kukolebwa. Bwe bamukwata ku Ssande nga 27 yandibadde aleetebwa mu kkooti, naye ennaku ezo eziyakuumibwa baali bagenderera kumutulugunya. Ebiwundu alina bingi, obulumi omubiri gwonna gumuluma n'okutambula banne bakwatirira mukwatirire. Era tusaba bamuwe agenda afune obujjanjabi aveeyo n'omukomera. Kweyambulamu sapule yange nengikwasa Eddie Mutwe kubanga mukatoliki mumanyi kyekisooka mu Katonda, esapule yange ey'ebyewuunyo. Naye ekiri ku Eddie Mutwe, Bikira Maria bitataddewo bazza byabwe. Nze nafuba nnyo okunoonya ababaka bannange betukola nabo nga twagala tulikoolinga parliament olw'ensonga eno, because Human Rights Commission bwewandiika ebbaluwa, it's a directive, nedirectinga omusirikale akutte omuntu akkiriza nti yamuyina incommunicado, tewabawo kirala kyonna kyandibadde kimuzana mu kkooti. Naye kati kye tusinga okwetaaga okusaba kati essaawa eno kwe kulaba nti Eddie Mutwe afuluma mu kkomera agenda afune obujjanjabi. Wadde nga wano waliwo obujjanjabi bwe batugambye bwe bamuwa, naye tukimanyi bulungi nti obujjanjabi obwo tebumala. Bannaffe mwenna abalwanyi bannankyukakyuka n'abo abaagala enkyukakyuka mu Uganda, kino kye bakola kwagala kutujja ku mulamwa na kututiisatiisa tubiveeko. Naye twewaayo okutereeza Uganda n'okununula Uganda nga tuyise mu mateeka, era situgenda giving up. Ffe tuli bannamasaka, ebyagenda mu maaso mu Masaka tubitegedde bulungi, era twagala enkolagana ennungi n'abamawulire oluvannyuma lw'okuvaayo ne balaga ensi nti tebajja kukozesebwa. Amawulire mulimu. Nze njagala okukubiriza buli munnayuganda yenna ali eyo nti naawe toli seefu. Leero kiriwa Eddie Mutwe, enkya kijja kutuuka ku mwana wo oba ku muganda wo. So tusitule eddoboozi eryawamu, tubanje Eddie Mutwe, tulwanire eddembe ly'obuntu, tulabe ng'aweebwa obwenkanya, afuna obujjanjabi, ate era emisango gisobola okumuvunaanibwa bwe baba nga bagiina naye ng'ali bweru. Gavumenti eno musize bukyayi bwokka eri bannayuganda. Ebikolwa eby'ettemu ebyakolebwa ku Eddie Mutwe okutuuka okuba nga musajja wattu takyasobola na kwewanirira okutambula.